This is from Pantilla already in the DJ already. Invite your friends to always be around in these services. A time will come when I'm no longer here, whether you like it or not. You worry about me and you don't worry about your own issues. Abali wano muntaase ntuusa okugwira ku kituuti wano bayithayo ebimu ku bintu bye nasaba mukama baba ntwala okuntwalira ku kituuti kyalibadde kirungi. Saagala ebyo byakulwala nze era enfa yange egenda kubeera yakibwatukira pwa kati beekanze. Ekisooka saagala kaddiwa okutuuka kubeera nga tokyategeera obuziga bukuyitamu, ebyo sibyagalira ddala ebyo. Nga tokyasobola kwesangula maziga obunyira butulukuka n'obulusu bazzukulu be bakolakolako twaliza muli zakulinaanye gweoyagala ki. Buli muntu alina kyayagala. Magezi fena twatule magezi twakolebwa na magezi tubeerawo lwa magezi tuli kipapajo kya magezi ekintu ekitagulwa magezi. Bayibuli yo ddamu ogyetegereze wansi awo Bayibuli ejja kugamba nti n'amagombe n'okufa nabyo byawa lipooti ku magezi. Byo bwe byali byogera ku magezi byagamba magezi oyo yayogerebwako twawulirako ku rumors, twawulirako ku bigambo bye kugamba nga bw'onoogamba nti kabaka yayise sayidi eri eno teyatuuse ye magombe bwatu bwe yawa lipooti. Kiki kino abooluganda ebitonde nga bikyebuuza. Bayibuli egamba nti ensi yagikola n'amagezi n'agyalirira ku mazzi. Tubeeko ebibuuzo bye twebuuza. Ettaka lino kwe tutudde ku pulaneti eno kwe tuli lirimu kilomeka? Oyagala nnyo okweraliikira. Lyo lyennyini tolyeraliikirira naye ate weeraliikirira Katonda eyalikola. Baalikola mu chemicals. Kyo nasoma olunyiriri nga Katonda ayogera ku bika by'ettaka n'ettaka lyennyini lirina ebika. Ettaka tulina erimyufu, tulina eriddugavu, tulina eryebbumba, tulina enfuufu, tulina omusenyu, tulina nga wasazeewo okutula wansi obaleleeyaziza ettaka. Ettaka lirimbika naye buli kika n'omulimu gwakyo. Magezi kyago yabijjawa. Kati kano gasirikeko bulijjo agayomba ne Katonda. Lwaki bw'oti? Lwaki Mukama kino wakikola? Lindako Katonda akubuuza nti kakubuuza ebibuuzo. Ettaka nalijjawa. Ebiwuka biri bimeka mu nsi? Kale ebika by'omuddo mukyaliyo? Fenna twatule magezi. Ddoboozi ddene magezi. Buli lw'owuliranga nga amagezi g'omu bwongo gatandise okweraliikirira gasimba eminwe gy'ebibuuzo wegajja okukomawo gatuulekoko wansi. Katonda bwe yali ampisa mu lugendo luno olw'okunzijukiza omuwendo gwange yankomezaawo omubiri gwe nnyambadde. Omubiri gwe nnyini nvunyu. Kituufu ekyo? Yobu aguyita mafunfugu. Mafunfugu. Kwata ku mafunfugu ga munno. Ttaka. Era bulijjo tugambye abantu nti ttaka erimerako
omuddo munyambeko ettaka erimerako omuddo buli omu kwata ku muddo gwo ettaka erimerako kati n'omuddo gwennyini gwetaaga kulowoozaako yagukola muki munyiikira guyigganya kwa ne gutanyiiga enkuba ne bweba tetonye gumera muddo naye emyaka bwe gikuyitamu ne gikuyitamu gutuuka ekiseera nga sigwe tolina swiki gyonyiga nti kati njagala mweru guba gukola kirango obaddewo emyaka ebigimusa bikendedde muddo ogwo gwokka gwetaaga n'ogulowoozaako gwekwese ludda wa yalese nga okuva obuto tewasala nvirizo kati zaali badde zikomawa munyambeko bagayita magezi saavisi y'olwayo saavisi ya magezi n'eddoboozi lyonnyini baaliwunda mu magezi lino lyokka ng'ettaka erinnya eddala nvunyu era soobya omukono okwate ku nvunyu za muno omugambe envunyu zo nga ziweweera kati ate baba bulaza akakono awo kanguwa mangu okuweweta sisita ku mukono kubanga waliwo ekigenderwa ekirala awo naye kale kasita ekiragiro kivudde eno mulaba envunyu ezo nazo zennyini mu buvunyu bwazo magezi kama byali ampisa mu lugendo olw'okunjigiriza amagezi natya yaŋŋamba okubala ebika by'amazzi ebiri mu mubiri gwange natya byembagamba sibisomangako mu katabo konna siwulyanko mubulize yenna ng'abibuulira alinkabira mukama mpa amagezi ate benagasaba tenawulira nga nsiriwadde busibazi kuba ebintu ebimusikati sibimanyi era bwobanga obala abasirusiru ba Yesu nze nsooka yantwala okundaga ebika by'amazzi ebiri mu mubiri gwange biwandiike mangu tubiyitemu tulyoke tweyongereyo ekika ekisooka obwongo bw'omuntu mazzi obwo nno bwetaaga badokita bawaddeyo ebiseera babusomerere ekigenda ewala mazzi teberezanga abasuubuzi kambanjulire Lady Atika owa Atika Unisex Trends anti ono akutuusako emigugu gyo okuva mu ggwanga erya Take okutuuka mu ggwanga erya Uganda oli musuubuzi wa ngoye z'abaana z'abakyala z'abaami omuli empale engatto enkofiira amasuuti ebiteteeyi ensawo saati ne t-shirts wamu ne shaliya abikutuusako ku bbeeyi ensamusamu ate mu bwangu ddala muweereze ka message ku WhatsApp oba mukubire ku nnamba ye y'essimu +90 53770M2602 ye Lady Atika owa Atika Unisex Trends okukwanguyiza ku nsonga zo.